Josirini ayolekedde okufuuka ekitagasa mu famire ya Dagalasi. Oluvannyuma lw'okugenda n'ayomberayo ne yeekywacwanirayo. Weewaawo nti Josirini teyavumye ku nnazaala we, teyavumye ku mulamu we. Naye ekikolwa kye yakoze kiba kibatyobodde era kiba kibayisizzaamu amaaso. Ky'ova olaba nga ssaawa ya leero Max azambalidde ku migongo ng'agamba nti Josirini yavumye maama we, yayisizzaamu maama wa maaso. Era bw'atyo n'amulabula obutaddamu kwetantala kukola kikolwa kye yakoze, wamu n'okumugamba nti ye amugambira ku maama we atabuka, tayagala amanyira maama we n'okubaakuba n'okutabukira ddala, atabukira ddala. Leero njagala tutunulire ekikolwa ekifaanaganako nga ekya Josirini. Newankubadde nti ye Josirini teyavumye nnazaala we, teyavumye balamu be, naye nga kirabikira nnyo mu bakyala wamu n'abaami. Ddala mu butuufu kyandibadde kisaana omwami oba omukyala n'oyomba ng'oteekamu famire y'omukyala oba famire y'omwami mu luyombo lwammwe. Kino nno kimenyemenya amaka mangi ku saidi ey'abaami wamu n'ey'abakyala, nti mujja ne muyomba ne mufunamu obutakkaanya, naye omukyala n'aliyakitinga n'atandika okugamba, gwe musajja gwe, ewammwe muli basiru, ewammwe muli maama wo talina magezi, famire eyo yonna tetegeera, nze nejjusa na lwaki nayingira mu famire eno. Naye nga omuntu gw'ovuma nga tomanyi yatandika atya famire ye, yajja atya okubeerawo gw'omusisinkane. N'abasajja bangi bayomba, n'atandika okulangira omukyala, oli musiru, toyina magezi, ogonolinga nnyoko, obusiru bwa maama wo, ebintu ebisigala abakyala ku mutima oba ebisigala abasajja ku mutima. Kuba kikumi ku kinnaakyo oba tomanyi maama wa mukyala wo, maama w'omwami wo yayita wa okumukuza okumutuusaawo. Era singa yali musiru n'atamuzaala gwe wandimufunye. Kuba kino kizze kimenyamenya amaka mangi. Era omwami oba omukyala ne baawukana nga baawukanidde ensonga etaliimu, ensonga etandibadde y'amakulu, naye nga gwe bakigambye kisigadde kimunyigiriza era ng'asigadde yeebuuza nti lwaki bwe tuba tuyomba omwami ayingizaamu famire yange? Teri kintu kiruma ku nsi kuno nga kubeera ng'omwami n'omukyala muli mu luyombo, omu ku mmwe n'ayingizaamu famire ya munne n'atandika okugivuma, okugivoola n'okugirangira obusiru, nti ekintu kino musobola okumaliriza oluyombo ne muddingana, naye ate gwe bakigambye kisigala kimutambulira ku mutima era ky'osanga mu maaso eyo nga kibaviiriddemu okwawukana. Kakati nno kino njagala kituwe eky'okuyiga nti mu butuufu bwe mubanga mukyankalanye n'omwami oba n'omukyala, tekyandibadde kirungi kubeera ng'oteekamu famire ya munno, newankubadde nga Josirini ye yabadde ayombera mwana we. Naye ate ekikolwa kye yakoze kye kimu ekyagala okwefaanaanyirizaako ekintu bwe kiti. Kakati nno bwe tuddako ew'abaagalana bano oba ab'omukwano abasatu, twabalabye bulungi nga batudde bali mu kutemaatema mpenda butya bwe bajja ku mirembe ssente, buli omu ng'ayogera kikye. Juliet ng'agamba nti mirembe yandisibiddwa oba yanditetenkanyiziddwa n'abeera ng'aggibwako ssente, wamu n'okukaayana ng'agamba nti nedda ne ssente ziyinza n'okuba tezaabadde miliyoni bibiri nga ziri miliyoni bina oba bitaano, naye nga mirembe yayogedde kontono. Era bw'atyo ye nga Juliet n'afundikira ng'agamba Samali nti yandisaanye avene mu bintu bino ye abimulekemu. Naye twebuuza ddala ddala singa Samali agezaako okukwata ebifaananyi ebyaba famire ye n'abiwa Juudi, Juudi n'atandika okunoonyereza oba oliawo n'agwa ku ssente, osuubira Juudi asobola okulya ssente eno? Nga bw'oza olaba ssente eno embeera zaayo gye zeeva, kuba twalaba bulungi nti ssente eno
entandikwa yayo yali ya mama wa Mwebe. Mwebe ne taata we ne Namisango ne beegatta ne batta maama basobole okufuna ssente. Era ne Mwebe abadde mu ssente ng'ebakaayanya ne Namisango ebakaayanya ne taata ate Keira n'agiyingiramu. Era oluvannyuma Keira yatuuka okugittira mu Mwebe ng'agamba nti ebyobugagga byonna Mwebe abikwate abiwe Keira. Engeri Keira gye yali amaze okumanya ensonga zonna twalaba bulungi ng'olutalo lutandise era okukakkana nga Mwebe mufu. Kaakati Mwebe bw'abanga ssente eno yagireka ng'agitadde mu bbanka essaawa ya leero nga Mirembe ayagala ogizza mu famire nga ye nga Juliet atuuse n'okugigoba mu Samali agikaayaniremu. Gw'osuubira Juliet asobola okugifunamu Emirembe? Abantu nno bwe tuti bwe tufiira mu nsonga ze tutandifiiriddemu oba bwe tuti bwe tuyingira mu bintu bye tutamanyi olw'okuba ekigambo ssente nti ssente yawooma n'esukka we yandikomye naye ate kye tutamanyi nti ssente tekkutibwa ne bw'oba neyenkana etya neyenkana etya era buli lunaku okeera n'okola ng'owulira oyagala oyongereku ekyo ky'olina. Kaakati Juliet akaayana, olowooza ssente eno ddala ne bw'aba alwanye n'asala amagezi n'agijja ku Mirembe asobola okugibeeramu n'essanyu nga bw'ozze ogiraba embeera yaazo? Kaakati nno wano no tufune ekyokuyiga nti munnange si buli kintu ky'owulidde nti okibamira n'okigwamu, kuba oyinza okugwa mu kintu ng'olowooza nti okiguddemu ofune naye ate ng'okiguddemu kufiirwa. Nze nno njagadde n'enteesa ya Jude, kuba Jude alaze nti ssente temutta wewaawo oba lwakuba ye ali bulungi lungiko oba lwakuba ye alinawo akasente naye ate era nga naye bw'omutunuulira ennyo omulaba nti essaawa eno yandibadde agikaayanira kuba ali mu budde obufuluma amaka gano kuba ekiraamo kyamusuula bbali. Naye alambise bulungi nnyo Samali ng'amugamba nti nedda wandibadde onoonya abafamire n'omala okwogeraganya ne Mirembe n'obeera ng'olinako pasentegi gy'olina okufunanga ggwe n'abafamire gye balina okufuna naye ng'oleese bali bennyini abatuufu. Naye ye Juliet agamba nti nedda ye ssente agyagala atuuse n'okugigobamu Samali ng'agamba nti Samali hajimulekere. Wano nno oyinza kufunawo kyakuyiga ki nga ggwe mukwano gwange angoberera? Kuba nze nno bwe ntunula nti mu butuufu ssente Juliet gy'alwanira ssente si nnungi, ssente si ya mazima, ssente ya kisirani ate ssente erimu omusaayi. Ssente erimu omusaayi kizibu nnyo okugikwata oba oluusi n'ogifunamu Emirembe nga si ggwe nnyiniyo. Naye bino byonna bigenda kuggwa bitya? Samali agenda kukkiriziganya n'ekintu Jude kyamusabye. Jude agenda kugenda mu maaso n'okunoonya Mirembe asobole okubeera nti ssente zino azifuna? Olowooza Juliet agenda kusala magezi ki? Kuba alabika nga ssente ajagala era okufa n'obutanyagwa awummula ssente emuli mu ngalo. Bino byonna bigenda kugwa bitya? Naye nga nkwebaza ggwe omulabi wange asinzidde gy'osinzidde n'obeera nga weekuumira ku mukutu ogw'omusenene wa nnyana Yugi Media. Era ne nkusaba okusubscribinga n'okukola ki n'okulayikinga. Tuli ku kazannyo ka Climax Season ya 2 okuva wali ku Trust Film. Era nkusaba okuyitirayo okubeera nga osubscribinga ate era n'okulayikinga. Awo nno ne wano tulyoke tukomewo tutambulire.